Bayibuli egamba nti nno okufa n'obulamu omukisa n'ekikoli mu biri mu ngalo zo weerondere wekyojjawo. Peaceful demonstration gwe muba temugijumbidde naddala Kampala Metropolitan nga mugiganye kati kitegeeza mwagala kiri kiri ekyo nkyo kinotingiddwa. Era toddaawo ne weemalamu amaanyi n'olowooza muno we have not achieved. No, we have achieved successfully. Okwekalakaasa okwabadde kutegekeddwa olunaku lw'eggulo nga bannayuganda baalulangirira 8 omwezi ogw'okutaano, bannayuganda tebaasobodde kutuukiriza kye baali baasuubiza. Lwaki? Nti baakedde nga mutuufu buli wamu wonna wateevuunya magye gateevuunya nga munyeera, era bannayuganda bwe batyo ne batyamu era ne bayimiriza enteekateeka zaabwe. Abantu bangi bavuddeyo ng'ate bakyogerera bulala nti lwaki bannayuganda baagaanye okugenda okutuukiriza okwekalakaasa kwe babadde bategese. Naye nga kino kitegeeza ki? Nti bannayuganda nabo si basiru, ne bw'oba ggwe olaba baakutte batalina musango. Naddala abakulembeze b'e NUP mu Kawempe baakwatiddwa naye nga babadde tebayikalakaasa, wabula baakwatiddwa nga bateeberezebwa okuba nti bayinza okuba nga bebadde bagenda okuduumira ekintu kino ne bakwatibwa ne baggalirwa. Ky'ova olaba nti abasinga obungi basseemu ku bigere ne bagamba tetulina gye tulaga. Naye ng'ate si basiru, tebatidde, wabula budde bwonna bajja kuba bategeka ekintu ekyo era kigende mu maaso. Kati olwaleero era amagye gakeddeko eyiwa ku nguudo nga galowooza nti obaoliawo banaaba balina ekintu ekirala kibayiye okuva eggulo lwekyayise nga balowooza nti olwaleero banaabaawo kibateekateeka. Naye era amakiikwe gali ku nguudo buli w'oyita badiployinzeewo UPDF, badiployinze poliisi. Naye era ekyo tekijja bannayuganda ku mulamwa kumanya nti nno bano abasajja baatidde. Lwaki baatidde? Olaba baatuuse okuzannya firimu gye baazannya ejjo batulimbe nti bazudde abantu abalina bbomu abadde bateeseteese okukuba bbomu mu kibuga Kampala era ne bakwata abavubuka be baakutte. Kitegeeza nno nti olwo omuliro baguwulira kuba ezo bbomu bennyini be bazeeteeramu. Kati bo okusasamaza eggwanga nti tukutte bbomu n'abavubuka abadde bagenda okwekalakaasa, kiba kitegeeza nti bakikola okutiisatiisa abo be balowooza nti banaateekateeka okwekalakaasa bakolewo akatiisa. Ky'ova olaba nti batandise okupulantinga bbomu zino mu bitundu by'enjawulo eby'eggwanga. Naye era ekyo bannayuganda tekigenda kubayigula ttama kubanga bo baba bakutuukiza kyabwe kye baagala, sikakasa nti waliwo embeera enaabalemerera. Kino nakyo kijja kugwawo bugwi mulundi gumu kubanga kati ate bakitegedde nti bwe balangirira ne poliisi ebeera ebeetegekedde. Kati lwebaddamu kikola bagenda kikola bakunge nga bbe ennaku z'omwezi be bazimanyi era mujja kuba muli awo mulabe nga kiguddewo bugwi. Naye babadde balowooza nti Uganda teyafunyeemu. Ekituufu bannayuganda twafunyeemu. Ekyo kyokka meseji yokka eyabaddewo eggulo emala okulaga nti bakitegedde nti bannayuganda b'amaanyi ne batuuka n'okuteekawo ebintu ebyefaananyirizaako bbomu nti bagambe nti babisanze na bannayuganda. Siviliyani atalina wadde akasaale asobole okukola bbomu? Ekyo ekintu naawe osigala okyebuuza. Kati wuliriza kwadalowooza mbu tetwafunyeemu, wuliriza okakase nti ddala kituufu naffe kyatugasseeko wadde abantu tebeeyiye ku nguudo naye bannayuganda twafunyeemu. Gavumenti tugiggyeeyo tugikukunuddeyo gye yeekwese ne bajja ne bazannya n'ekina Uganda ani akirabye? Explosioni wano zaweya za kazoza Angola and za nansana atidaji za explosioni za bomu za factory za industry za making. Nao ulira mnama umwekezi wa maja agambe wate tubizudde bomu ziri wali banama uli ya mugende muzitegulule mugende muzirabi. Chuchima chitegeza aji banama uli ya mugategulula bomu fetuma kukurudeyo bazanyira ku bwongo bwa mwana inji bw'omuntu wa wansi ne babeera bangi ne badiployinga ne bakola batya ne bakola batya. Successfully tubakubye musanvu ku zero, tubakubye musanvu ku zero. One, njagala okwebaza bannayuganda mwenna okubanga mutuwuliriza. Kino ekintu kibadde online, bafutu soldiers ku ground babadde mu rubber dog style naye okusinga kibadde online.